You're my Mr. Right. Why is it be? But Bana Uganda from Switzerland. Gano mwaga funye. Masa jambu vida. Ve waka mpaka ku stage. Hanango nondola. Kuva mchisenge mpaka ku street. Echinu mambu vida. Ngata tompanga ya deka sweet. Bange na yotama. Bano. Abamanyiddwa nga the Ugandan voice in Switzerland ba kulonchinga ekibiina kyabwe ne Bata makula awo mu Geneva era nga bakuleetedde Mary Bata okuva e Kampala banda Uganda mu Switzerland, France, Germany, Italy and Austria okuŋŋaanira Geneva nga 2 November jangu erabire ku Eddie Mezaya mulogo wakabi okuva Sweden Rita Kagwa, okuve Bungereza, wamune MC Richie. Inobio nabi akuwa musaredu Morgan XCT Vizox 9, 1203 Geneva. Mo Switzerland, okuingira kwa bwerere, wali wabachitade mufalanga. Uba kusimwezo wa manga, umanyebi singa wu. Mr. Right, Mr. Right to go. Uzei wakati jarinyo.